enkuba eno yatandise ku ssaawa nga 8 ez'ekiro era nga yatonyedde ssaawa eziwerako. Ebintu bingi ebyayonooneddwa omuli amayumba n'ebirime era ng'abantu mu kitundu kino boolekedde enjala guli ku nfuuzi. Abatuuze n'abooluganda lw'omugenzi bagamba nti embuyaga ennyingi eyabadde mu nkuba eno yabambuludde obusobya ku mayumba okusaako amataba agaaviiriddeko ennyumba zino okugwa. Yabadde nnyingi ennyonyonyonyo n'amayinja kale ennyumba n'egwa. Nekisulako amabaati nekisuulayo ne tusigala mu nju. Nekibeera ki? Abaana abalala baabana. Eggombolola y'e Masa nayo yaguddemu enkikwe y'emu wabula nga y'abantu 9 be baafunye ebisago. Ekitongole kya Red Cross kyasitukiddemu okuddukirira abantu bano era nga ssaabawandiisi waakyo Michael Nataka ategeezezza nti entabwe yavudde ku bbula lya miti mu kitundu n'obunafu bw'amayumba agazimbibwa. Amayumba gano nga bw'olaba kyavudde ku emiti kutabeerawo bulungi okugezaako okukendeeza empewo nga bwe yabadde. Ate n'amayumba amalala galinga agaatazimbibwa bulungi waggulu mu ngeri y'okuteekamu ebinyweza amabaati n'ekizimbe. Kitegeeza ebizimbe ebitazimbibwa bulungi byebikoseddwa ennyo. Wabula Red Cross eriko enzimba y'amayumba empya gyetandise okusomesa abantu mu kitundu kino okusobola okwewala obubenje nga buno. Twasobodde okuzimba obusiisira obugumira amataba buwerera ddala 5. Naye nga abantu tubasomesezza bintu ki bye basobola okukozesa bye bayinawo nga si bya ssente nnyingi, kubanga bw'otunuulira obusiisira buno enzimba gye bakozesa n'enzimba gye tubasomesa waliwo enjawulo. Ebitundu by'obuvanjuba bitawaanyizibwa nnyo amataba n'okubumbulukuka kw'ettaka era nga wiiki ewedde amaka agasoba mu 200 gayonoonebwa mu disitulikiti y'e Mbale olw'enkuba etonnya obutasalako. Mama